Banna Uganda mwenna abali eyo kucheyo abali Saudi Arabia abali munsi za Dubai abali munsi za Middle East generally all Middle East countries banna Uganda mwenna abagenda okukola bannange nnumirwa wamu nammwe ne banna Uganda bonna tulumirwa wamu nammwe all our hearts are with you okola kweyo si kwangu ate okola kw'ennaku zino kuzibuwadde nnyo ekinjogeza bino bannange kyekyomwani ono eyafudde Carol omwana yafiridde mu Saudi Arabia guno si gwe mulundi ogusoose okubanga nno abaana bafiire Saudi Arabia by the way tuze tulira kesi nyingi ng'abaana babasamu fridge abaana babatawuli it was worse government nebelange intervening nga mubitereteremu naye era obuvuyo obukyali mu Middle East bukyali bungi kuno kulumwa kw'amaanyi okulaba ng'omuntu akwata sente ze agenda akole bannange ne bazza mulambo bannange kiruma omwana okula si kyangu n'okuza omwana wo n'agenda akole ne omulambo ne gudda Nemulinda mulambo ku airport naye nga kino kivudde kuki kampuni zonna eziri mu Uganda guno nkuba omulanga eri kampuni zonna eziri mu Uganda eno video gye natuuka nga waliyo omuntu amanyi omuntu alina kampuni obanga olina kampuni kampuni zonna eziri mu Uganda ezivunaanyizibwa ku baana banene abagenda okuba ekyeyo abagenda mu Middle East countries to be specific abagenda Saudi Arabia Oman abagenda wa okuba ekyeyo kampuni zonna eziri eyo bannange mufe ku bulamu bw'abaana Lwaki kampuni zino tezikwatwako? Omuntu yenali eyo yandibadde yeebuuza lwaki omuntu omu afiira mu Saudi Arabia ne wayitawo emyezi ebiri n'omulala n'afa ne wayitawo emyezi esatu n'omulala n'afa singa tekubadde nnyo ku bintu bya social media ono omwami wa Carol n'abantu okubeera nga buli kaseera beetala badde eno badde eri singa n'oyo omwana yafudde n'omulambo gwe ne gutadda naye bantu bameka abafiira mu Saudi Arabia oba bafiira mu Middle East ne tusirika busirisi gavumenti ya Uganda n'esirika ne watabaawo kikolebwa kampuni n'etwala omwana n'afiira ku kyeyo n'etabaako kyekola ndabye omusajja omukulu omusirusiru ng'ayogera oyo simanya ng'omu ku bavunaanyizibwa kw'eyo kampuni eyatwala Carol mu kiyumba ng'ayogera ebintu ebitakwatagana mbusimanya nga zibankubira essimu ne ngamba omwana ali Saudi Arabia atagenda kulinyawo boda boda can you imagine omuntu agamba atagenda linyawo boda boda oba talina ngeri gy'asobola kuyamba Carol naye nga yakwata sente ze okumutwala okukola abantu bonna abalina zi kampuni zino eno ensonga lwaki tebakwatako bannange tulina okugimanya gavumenti eveeyo oba banene mu gavumenti oba bakulu mu gavumenti oba babitongole oba bazungu oba baki bonna baveeyo tubakubatibulira ensonga lwaki bo tebagambwako lwaki omwana agenda n'akola n'afiirayo so omu si babiri okwemulugunya n'okufuuka ng'okwemulugunya vidiyo zisaturatinga buli lunaku ku TikTok ku social media ng'abaana bafiira mubusi z'abawalabu abaana balwala abaana bavunda naye ng'abaana abo tewali yeetwala waliwo kampuni yali registered waliwo kampuni yagenda n'esaba okutwala abaana baneeno naye ne bagenda ne bafa kampuni ezo ne zisirika ne gavumenti netabaako kyekola ky'amaanyi kunoonyereza ky'amaanyi kyavuddewo kubanga n'abayambyeko omwana ono okudda ministry yayambyeko Carol okudda nabo tewali yavuddeyo kuwa official report ku kye kyafutuuseewo oba kugenda ku kampuni eyo kubaako kyebagamba nti bannange mutuwuliriza omwana oyo we yagenda mu bakama be byali bitya can you imagine ekintu ekyo si kituufu ekintu ekyo si kituufu twetaaga gavumenti zineno ebyo byonna nga bikyali awo Ebyo nanga bikyali awo kambajjukize bannayuganda mwenna abali eyo abandaba nti waliyo embassy ez'enjawulo mwezi ensi mu Saudi Arabia waliyo embassy ya Uganda naye ekola ki omwana n'afiira mu nsi omuli embassy n'abantu you know embassy is like a state within a state America we bani embassy yayo mu Uganda kitegeeza part of America lives here kitegeeza buli mumerika ali mu Uganda ayina obudduukiriro ayina gy'alaga if Egypt has an embassy in Uganda kitegeeza part of Egypt lives with us kati ffe banna Uganda tulina embassy mu Saudi Arabia n'abagirimu batudde tebalina kye bakola omwana yansindikidde odi yeggulo ali mu Saudi Arabia actually baana bangi abazenga bansindikira odi abali mu Saudi Arabia naye zidde nezoono omulezi zankuddeko nnyo ngagamba saba tuli mu Saudi Arabia minisita mungu yajja mu Saudi Arabia okulambula embassy ne weri ng'okukwaba kw'abaana kuyitiridde embassy ne parade ng'abawala abatakolana mu kampuni zizinene ez'enjawulo alina kampuni gyeyayogera gyesitaagala kumenya linnya n'agamba minisita yajja okulambula embassy ne kampuni ez'enjawulo aba embassy bennyini ne bakwata abaana abatakolana mu kampuni zino but abaana abali random abali mu Saudi Arabia ne baba parading ewa minisita mu baana abaana bakola mu kampuni embeera nnungi nnyo naye ng'omwana asindikidde vidiyo abawala abali mu kampuni eyo abakolerayo tebalina yadde pads balwadde tebalina kye bakozesa bavunda basik
nechigweda okwegamba enguzi yasala ne boda negenda ne mu Middle East countries negenda ne walala kati it baffles my mind okubeera nga Uganda eina segment mu Saudi Arabia which is the embassy naye abaana ne bafiirayo abaana ne babonaabona nga tengutwala omusango right now tiwali muna Uganda asobola agenda ku embassy okwemulugunya ya Saudi Arabia ne babakolako nga tengutwala omusango bakutunulira butunulizi ne bakutunulira nga abatakulaba. So kati bangani guno omulanga akukubira gavumenti guno omulanga akukubira gavumenti buli muntu yenna ali eyo abaana bali mu kufiira eyo bwenu kampuni zineno zeetaaga onoonyerezaako kampuni omwana akeera ku makya n'agenda ne bakola obulamu ne bagamba gwe ne woba tolina passipooti jangu tojja kukolera passipooti ne woba tolina kipapula kino jangu medico woba kyagala kukola medico sasula 8 kakati omwana kampuni omuyisiza mu shortcuts. Bakubye shortcuts, bakubye bypass. Omwana tamanyi kusoma. Bagamba kuno simanyaga jangu nga bakola senior 4. Abaana bali Saudi Arabia batatuula nkuna P7. Bayitirivu. Kati omwana tamanyi yadde oluzungu, basics ez'oluzungu bamututu okukola. Onamusu.